Omuntu alina amagezi walaba kabi akadduka, naye omusiru tamanya agenda bugenzi mu maaso. Era ekiddako kuba kufiirwa egisanga buyise. Saba ompa amagezi Mukama njawule ebibi birungi bye nninawo. Ompa amagezi Mukama njawule ebibi birungi bye nninawo. Ompa amagezi Mukama jiga okubala ennaku zange zino entono nnyo mwana w'omuntu zaamala ku nsi. Waliwo wano bingi ebitwalibwa ng'amagezi, naye nze neetaaga gali amagezi agava gy'oli. Omuntu alina amagezi mbw'alaba kabi akadduka, naye omusiru tamanya agenda bugenzi mu maaso. Era ekiddako kuba kufiirwa yeegisanga buyise. Saba ompa amagezi Mukama njawule ebibi birungi bye nninawo. Ompa amagezi Mukama njawule ebibi birungi bye nninawo.